Serugo Abe muvubuka alina ebirooto ng'abavubuka abalala bonna era nga yali akola butaweera okulaba ng'atuukiriza ebirooto bye. Ono yali awangalira ku lw'entebe awo ekawuku. Wabula olunaku lumu Sebutemba ng'atandika, ono yali ava kukola we yali asikira capati obudde nga bukwatiridde. Ne wabaawo abamulumba era tebaali balala akakasa nti baali babbi kuba essimu ye n'obusente bye yali alina teyabisigaza. Nzire wako okwebaka ku ssaawa nga 4 ez'ekiro. Mba ntambula nzire waka ensanga abantu abali banva emabega ne bampita nti gwe waayi yimirira. Nze saayimirira kuba obudde bw'ekiro mba mbumanyi nti oyimirira abayaayi b'omu Kampala obumanyi kyekiddako. Kati mba ndi awo ne bateekamu sipiidi ne badduka ne bankwata ne bankuba engwala bantadde wansi. Tekyali mulumya okutwala essimu ye wabula baamulekera obuvune obumubunyiza emiwabo okutuusa olwaleero. Bantadde ekintu mu kamwa ekirina nga kino ekiyiso ne bakinteekamu banyiza obulago bankutta omumwa bakikubyemu kumbe mu kikubamu yali asidi. Kati asidi owakke bantadde bansambye essimu yange bagitutte nalinamu emitwalo ng'ena n'ekitundu bagitutte ne badduka emisinde. Kati bagenda okunta ngenda okulaba mubulago mwonna mujja mwonna musiriira. Kati nalinawo omusawo wange awo wansi nalingula obukenda nenziruka emisinde neŋŋendawo awo ng'embeera etabuse nange asijja kusobola tukusindike ku entebe ku gurupu B era ne banvuga ekiro ekyo ne bantwala ku gurupu B. Ono yadduka mu ddwaliro okutuukayo baamwesega nga balowooza nti alina Ebola kuba yali asesema omusaayi era bw'atyo yateekebwa mu kasenge akake yekka ne bamusuubiza omusawo okujja okumukolako. Wabula eyateekebwa mu kasenge ekiro ne bamusuubiza omusawo okwanguwako. Omusawo yalabika nkeera ssaawa nga 9. Engeri gye nali ntandise okubuildinga omusaayi nsesema omusaayi guva mu nnyindo mu kamwa ng'ate gwa bitole. Abasawo balowooza nti Ebola era ne bagamba nti Ebola. Kati ne bagamba osobola okutambula mpolampola n'otuuka mu luumu y'Ebola. Ali annyambye nga nkyalinamu ku maanyi era nagenda we nkutte essaati yange bwe nti nga mwensesema omusaayi omuyitirivu nga gwa bitole. Ne ntuuka oluggi lwali open nenzigulawo ennyingira ne bagamba omusawo ajja kutuukako obudde bwonna. Nembeera omwo nga ndi bubi nnyo mu mbeera empitirivu. Asidi nga manyi waayo kyaba tamufunangako. Yes, ekiro kyekimu kyekyo. Mbeera omwo omusawo teyajja obudde ne bukya. Yajja ssaawa 9 ogw'olweggulu emisana gyo ekikeesa ekiro ekyo. Najja nanjijjako omusaayi n'agutwala n'akomawo ssaawa nga 3 nampaliza ti sinanga nti ate mulimu Ebola. Olwo wonna mmaze obbunyawo omusaayi katanda engoye zonna kuba nali neevulungula nga mpulira bubi nnyo. Kati bankyusa ne banziza eri babeera abalwadde aba bulijjo ne banteekako ecupa z'amazzi ne batandika okunjijanjaba bagamba gula eddagala. Akasente kaali nninamuko kuba nali nga nseevinga akasente kange. Abo bajja okundaba ne bajja nga mikwano gyange biki ne baŋŋamba ne mmalayoko wiiki emu n'ennaku 3. Atenda okuwulira nga namawa gagenze peyini ekendeera obulumi naye nga busigadde no wansi naye ng'okulya sirya kyendya nga nkisesema anaako okunywa mmira kampaka naye nga agenda ojja kutereera. Enzirayo ewaka engeri gye sina mukyala mikwano gibeera walawalako nembeerawo nga wenywa ebigenda emisesema ngenda okulaba obulumi bw'oyongera kuba bungi ate nyongera kukogga nga oze mpya nange ase ogendeko emulago olabe osobola okufunayoko obuyambi. Ebyo byonna nga biwedde yatwalibwa ne bamukola sikaani mu kifuba ssaako ne mu lubuto era omusawo n'akakasa nti bye baamuteeka mu kamwa yali kemiko eyayokya ebyenda ne byefunya. Bwe ntuuka emulago ne ndaba dokita ngamba nti genda mu sikaani ya mitwalo 35. Yankolako ya mu kifuba wano bwe wati bamuyita dokita Kiwanuka. Wamala ogikola
nandaga ekifaananyi nga wekifulumyeyo nangamba nti ebintu byenanywa bo bamira abasawo muyita nti chemical yayitirira obungi gwanyonyolako ye nti ateeka kubanga acidi nangamba yayokya ebintu wano kati wali ewandiise emmere era ekifaananyi gundi njiina muno tekyasobola kuyitawo kubanga ekitulo ekyo kiba bwe kiti naye kati kyakola bwe kiti newasigalawo akantu katono nnyo kayita mu ngeri yatuzzi kati newagatta kitegeeza emmere tekyasobola kukola ki. Newaŋŋamba kale tugenda kukoolera kundyo olufa desserts zo kati nebaŋŋamba asooka oddeko ewaka ojja kudda ng'ayiseebuko ennaku 3 nange era saazibandala nenzira ndabe ki ekiddako kye banzizaako ku kifaananyi ne baŋŋamba ate kakati ate olina okukola ekyolubuto kya mitwalo 20 Katonda ali akyannyambye nga nkyayinamukko ne mmala nenkikola okukebera ku byenda kino ekinene ekitambuza emmere nga nakyo asidi yakyokya ne baŋŋamba kati osaana kukola sajjale oli wakulongoosebwa tebampa deeti nnaku ki nti ze zino ez'okulongoosebwa ne baŋŋamba beerawo kitanda sifuna olwo ddagala sikyalina kasente kanzigwedde kankendedde sirina gwendaaja nina nti mpaka sente ab'emikwano tebakyajja mu ddwaliro nangamba kati oba tokyalina sente ate zigula ddagala dde waka. Ekuba omunaku tekya ono yagenda okudda eka nga nannyini ennyumba naye atabuza akasente akaagala era ng'ebintu abisudde wabweru. Ono yajjukira mukwano gw'enfiira Bulago Hamuza era bw'atyo n'abennyika mu nsuwa n'ayolekera. Ngenzeeyo mbadde wiiki nga 2 embeera etabuse kuba alina okunywa ate olwo sikyanywa azibye newayita otuzzi nenkoga nenzigwawo nangamba nti abo ojja kufiira wano nge sirina abantu obaggwawo tolina bwogenda fiira nonkuziike nga Hamuza ngenda kukola ntya oye nti noonya gyodda nze just ndi mukwano gwo bukwano gwo neŋŋamba banaye Katonda nkoze ntya obulamu olwo nfaanana bubi nnyo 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 nenga naate okufiira eno kankere nkyansabirize ŋŋende nfiire Mulago maiti yange lwakiri ebeere Mulago bwentyo nenninya ala nannyamba nenfunayo akasente abantu ke bansondera ku makya 17,000 nenninya neŋŋenda e Mulago nejjukire Mulago bangobawo lwa ssente ate nzirayo atebwa Mulago sina dde 10 olwo ng'embeera efaanana bubi nnyo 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 era natuuka nagwa ku kitanda olwo bayitawo mu kazolite olwo nsuukidde Mulago omukadde nengwa ku kitanda awo nembeera awo. Sserugongo annyonnyola bino byonna twayagadde okumubuuza oba talina bakika kye kuba talina waaboogererako wabula yatukakasizza nga mu bulamu bwe bw'amanyi abantu 3 maama taata ne muganda we ow'obuwala kyokka nga bonna beebakira eringi ng'ensi eno yagisigalamu bwa ppeke. Abafamire bange twava bayitayo Rwanda omwaka gwe sijja kujjukira kuba nali muto ne tujja e Uganda nga bajjanga bapakasi kwanjukira nti mwami we bamuyitanga we twabeeranga bamuyitanga Kavuma. Biseera byadda nnyo bano abasajja balinanga ebibanja mayiika nga 20 aliwo ennyumba enkadde omusobola okubeera nga abantu baleese. Twajja abantu 4 maama taata ne sisita wange nange. Bwe tujja ala n'agenda atugerera ekigere ekyali ekyamaanyi nga y'okusalawo okwo nga y'omutonzi. Namalayo ndowooza emyaka nga baba banyumiza sitole kuba nali nze muto. Namalayo emyaka nga 5 balinayo omukolo gwa mukwano gwabwe gye baali balaga. Akapiki kano babuyitanga mwanyi zaabala obumyufu ne bakatuulako waliwo akaserengeto kaali kanene nnyo bakatuddeko 3 bagenda ku mbaga ndowooza kapiki ako ne kagaana okusiba ne baka mu luwonko wansi lunene nnyo balundaga bonna tekuli alama abantu 3
ekitundu ekyo bakiyita Nakaziba era kiri mu disitulikiti y'Ekibuga eyo bwe baafiira awo era ne babaleeta nga bba babiri babaziika ku lusalosalo lw'ekyo ekibanja ekyo ng'abapakasi kuba tebasa baziika ku bijja bya famire eyo era ebijja byabwe kyemmanyi kati obudde buno otuukawo osobola obutabiraba kuba abaana batundatundawo n'ennyumba yagwako sayidi kati waliwo omusajja ali nanga mutabufu wa mutwe kuba basinga abaana batundatundawo n'abazzukulu kati sisita n'afuna omusajja bamuyitanga John n'afumbirwa era nga ku kyalo ekyo kivaako si kinene nnyo mayiro nga 3 bayitayo Kasejjere n'afumbirwa eyo nange nantwala n'embira ewa mukoddomi wange n'alwala HIV namuyisa bunnyo yamuluma ebbanga ddene emyaka nga 1.5 oba 2 naye Katonda n'amugya mu bulamu bw'ensi muno mu kumugjamu oyo ye bbaawe yakkiriza n'amuziika ku kibanja kye ati nze nensigala ewa mukoddomi wange nembeera awo nejja nga nkula kati muko naye mbeera yalina nga si nnungi n'amanyi wookula otandika okweyiya ng'omuntu ntandika okweyiya ng'omuvubuka nenima ku kyalo nodda eno wa mukwano gwe webityo kati wengizeegizeemu 2022 okufuna omulimu ogwo gwa chapati gye nfunidde obuzibu kuba ndi singo siga nti n'omwana oba biki wenfunidde obuzibu buno bwenina bwentyo. Wetwanyumirizzaamu ne Sserugo galina akatanda akamuweebwa emulago kyokka waayise ennaku mbale ne bamugoba era nga kati asula n'abalwadde balala. Omusawo eyamujjanjabako yadde twabadde tetufunye lukusa kuva eri mukama we. Twakozesezza olukujjukujju ne twogerako naye. Watwakimwa mu ntandikwa nga tulowooza nti ajja kwetaaga okuteekamu akapiira kanaamuyamba mu mbeera ebyokulya naye mu kiseera ekyo ndowooza emimiro ne giggukamuko katono nti yatandika okunywa naye engeri gye guli nti mu ddwaliro mubeeramu aba beetaaga okubeeramu nga tumusiibula naye nga tumugamba nti maaso eyo ajja kwetaaga okulongoosa okunene naye ng'alabika embeera ez'obulamu obwa bulijjo si nnungi kitalina bulungi gy'abeera so badde mulabalabamu awo ku ddwaliro naye nga simanyi nnyo bigenda mu maaso as far as I'm concerned twamusiibula ndowooza ng'anoonya ngeri gy'afuna gyadda. Kale Dr. nyinza kulaba ntya tufune that information? Ngeri gyene sisinze mwogezi wa ddwaliro ensonga ezo zizingiramu bannamawulire tutera basindika mwogezi w'eddwaliro ye kennyini n'awa nti yabatangaaza ku mbeera eyo zikkirizibwa mu mateeka g'eddwaliro okwogera naye. Ono anoonya nsimbi eziwera obukadde nga 6 n'okusoba okumulongoosa ddemu okulya ku mmere gy'amaze emyezi ng'ena nga takombako. Kuba nkyali muto emyaka 29 sirina mwana naye neetaaga obuyambi gye muli bwonna anaaba asobodde akatono kanaabampa n'essaala zammwe ze munaaba munsabidde naye nga nsangibwa mulagaawo ensula asobola okujja okunnambulako naye kanaaba asobodde okunteera ku ssimu yange bonna nja kkebaza abasiraamu bannaddiini bonna nga sibabodde kuba Katonda y'omu yatutonda era bwe tusinza. Enamba yange eri 07 54 29 16 essembyayo 3. Nja kweyanza bonna abanaabalina gye mumpadde Katonda abateeremu omukisa byonna mirimu gyammwe emukola byonna nyanziza okumpulirizaako n'okunkyaza wano bassebo okumpa akakisaako kuba tekatera kusangika.